It is the final channel, be in the know. Omubaka yeyambulide mu parliament. Waliwo mubaka yeyambude. Nasigala muka bokisa koka mu parliament. Nga yekalakasa olw'okuba abantu be tebafiirwako. Omubaka ono abadde Mexico. Mu parliament ya Mexico. Nagamba atunuddemu. Nalabanga ababaka balya sente z'abantu, abantu bayita bute, abantu balina kyakulya, abantu babawo obumere bwa vulnerable poor, senyiga omukambwe abalemeddeko. Omubaka n'asalawo n'ateeka wali engoye ze n'agamba kati mulabe, bano be bantu be tukiikirira. Yii, sibu nali mmanyi Stella Nyanzi yavumbula akakodyo k'okweyambula. N'ate omubaka akitutte ku leve endala. Stella Nyanzi twamulabako nga yeeyambula ku nsonga ze Makerere ng'alwanirira eddembe lye n'omubiri n'omulimu gwe, ensi yonna n'eyanaamirira n'egamba ho! Nalongo akikubyewo! Naye n'omubaka ono naye yeeyambulidde mu Palamenti. Ndowooza naye wane wade Uganda akakakodyo temukakozesa. Akakodyo mukaleke kuba bannaye ababaka balina endabika yaabwe yokka, so akakodyo k'okweyambula mukaleke. Naye ono omubaka si yeyeka eyayambudde, efuuse enkola ya bintu oba nkola y'abantu okweyambula mu ngeri emu oba endala. Olw'ensonga nti waliwo promota eyeyambula awo nga naye abanja akasente ke n'akutambula bute, nga ate ye yayitako ne kabokisi ali akagyemu n'atambula ng'agenda abanja agamba gavumenti gulawo endongo tukole kuba ffe watugalira out of work ate tulina famire n'abantu ab'okulabirira. Ndowooza ge ga mawulire omubaka ono ze justi tugambe nti alumirwa nnyo abantu be oba what is your opinion about this act. Omubaka okweyambula n'agamba nze kantambule bute, tambule bute ku lw'abantu bange, ku lw'abantu bange ndese nga ndi bwerere kuba bangi nabo bali eyo ku street tebalina kye balya, tebalina kye beebika, ate era abamu eddalu libatuusiza n'okweyambula olw'obuzibu bw'embeera. Kankweka video kano. Hi everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Abe mikuwa na abalungi. Abe kumide kudafaino chano. Manya gange mapita nyiri la rema. Akakoze mati. Nandi wano kudafaino chano. Mukulu zanero. Kula msiza akunyo. Abali ku Facebook, follow this page, the final channel. Abali ku YouTube, subscribe. Bana imu likinge, mugoberere, ate mu sharinge mu groups ezenja ulo. Mbagala nyo bana imu, bali kwe kumira ku the final channel. Nze Rema Nyidira akakoze mati wanejida Saudi Arabia. Mwena abagala the final channel. Nange mbagala nnyo bannayi mugoberere. The final channel etuweereza ebifa mu ggwanga lyaffe ne mu nsi endala ez'enjawulo. Mbagala nnyo bannayi mwebale kwekuumira ku the final channel. Nange yendeetera akaseko we kati ne nsimayiringa n'endabika obulungi. Kiri kimu kyokka the final channel ne mukulu Zanera. Kwagala nnyo, kwagalira ddala. Subscribe, like it, share, love it. It is the final channel. Be in the know. Nziramo kujukiza anti no. Happy Faces Give a Smile Project. Tugenda jikola mu December. Okuyamba kuba nafa abamu. Mochawe te give back. Nga the final channel yebaza. Oluo kumpa gire banga lino lyonna. Era nziramo kujukiza anti no. Neta aga emitwalo kumi. Katuli mbuna na kenda. Banna yukubulako lukumi ruoka. Nyingire emitwalo omwenda. Naro ndude nyo kumunana guno, simanyi obaru hachi muntade nyo kumunana. Na inga chonache chiri mbeba zo kumpa gire dani kugamba. Yonge lo kusharinga, yonge lo commentinga, yonge lo kuteka mgroups zenja ulo okulaba ngo bagamba bachari yo wa subscribing. Kuda final channel, tugova awadi yeyo. Tuwa yutu manyo mwaka guno rino kufuna awadi. Na era pika ya mwaka gujana era. Enamba muso woyojiwe zo muzungu anage nota andiko kebele vitao vya mjanuari. Nga yenzo mkuba yenzo kusoko kufuna awadi. Hii, ngule yange nange njambali rao kwa awadi. Ngatuli nde ngule yomuramwa isembe rayo daleri mu March. Jala kufuna ze yange mu January. Hii, mu January mu nyambe fune ye ngule. Muna geno kwa mbale ngule mu March. Hii, ngazi ngule ndayambara yambara mukoda. It is the final channel being the no, I'm out.
Odoba nyona yodya kuchikuba Odya kuchikola kakasaba dya kwe unya Nanti chivachiroto Chemba kugamba nti Chula wange chiloto can come to reality Kastole melako You were granted the victory Chula wange chiloto can come to reality Kastole melako You were granted the victory Nakera kumacha nenda nikaka pira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omuwanda kati yali mupalamenta atesa mbuza nyoyo Obi Chagulanyi Ono yali yakowe jogo lya bazungu Okumira pedha idawo ye ya rwana wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda Sisto tunda kadala wano mchibuga KCCA eba ilibia na yerwe chiriba Onya kwa seri Ne supermarket yolizi kola Chula wange chiloto can come to reality Omwonge zita kusunza kayanzi ko Kastole melako Nakunya kumula mwa Chula wange chiloto can come to reality Bajana kuido mularu Kastole melako Na ele melako You were granted the victory Oja wangula Kumana somango tambu zevigere Doku wa musubi kuwa nange na chikola Kungudoko na tambu lirapita konevu Gasasula peni chovola wana wangula Mu Uganda temwali mu midali Akiba yanduka ya tisa na wazungu Yakula wekube lireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Ida minda da oyo ya chikuba Waliwe vya musoba kebi mu ya vikola Enyonji ya zivusa satellite ya zimba Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafirukuia oyo ye hero Yarwanyi sebola te yatiri za bandube Wachidi okufira kudyute Ostadja wakadonda Teye kalaka Kanaka imba kako single mother tobana abana Bajaja mwebale kulera abazukulu Abasomesa mwebale kusomesa gwanga Abafuza abateri antama ne bateseza abantu bye babatuma Banadini abatuliowe myoyo Mwemutu yambo tukirize biroto bino Anti Chula wange chiloto can come to reality Olimu wanguzi Kastole melako You were granted the victory Chisoboka Chula wange chiloto can come to reality Uruna kurumoja chikuwa Kastole melako You were granted the victory Anti Muganda wange vamu siba kapapula Olumu kafuna na yoku singa kakuba Koze samanyi vamu vya chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nzenda vide naku mwapu kamingi Olinya ku stage na yete basa sula Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day Nja kungula Kanaka imba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signing a cheque Mama yanjigiri zokola Jenja yambo bukumi nkiriza no wekanya Bwemi kata kata matwe sine ngonde la kati nemete kumaiki nsomesa nkutabira Chula wange chiloto can come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba temulisende Esebe kule mye Chula wange chiloto can come to reality Emoto katufuga Kastole melako Matu ita kumikolo jawe Wamala netuchikuba